Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda waffe munene, Katonda waffe mulungi, Katonda waffe mwesigwa. Bannange kambabuulire, tulina Katonda omulamu, tulina Katonda okola ebyamagero, tulina Katonda asumulula amagenda g'abaana b'abantu, tulina Katonda atufaako, tulina Katonda atwagala, tulina Katonda atumanyi, tulina Katonda omwagalwa ow'ekisa, oyo yekka akola ebikulu ebitanoonyezeka, oyo yekka ajjulula ensozi ne zitamanya, bw'aziwunzisa obusungu bwe. Katonda omunene oyo ow'amaanyi. Bannange ng'akeesa olunaku ne lukya ku makya, naye n'alyoka agamba nti kaakati gw'abadde akaaba, gw'abadde mu nnaku, gwe Setaani gwe yalemesa edda, gwe omulabe gwe yasiba, gwe omulabe gwe yaziyiza, gwe omulabe gwe yalemesa, amagenda go ge gano. Olunaku lwo lutuuse, kankubulira olunaku lw'omwana w'omuntu lukya, Mukama n'asumulula amagenda ge lukya. Olunaku lw'omwana w'omuntu lukya ne lukeerera ddala completely, and also Mukama n'asumulula amagenda ge. Mukama agenda kusumulula amagenda go mukwano gwange, Mukama agenda kusumulula amagenda go. Katonda waffe akwagala, Katonda waffe akumanyi, Katonda waffe akutegeera okusinga gwe bw'olowooza. Bannange wuliriza, Katonda waffe oyo okumanya ng'atwagala, ono Mami Hannah Nsumba blessings, in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Kakati no tugenda kusoma mu Zabbuli eyo eya 34. Waliwo ennyiririza njagala okusomera mukwano gwange n'ekigambo Mukama kyampadde kyennyini okuwa olyoka otegeere nti amazima gennyini Mukama akwagala era oli mu nteekateeka ya Katonda. No matter what, amazima gennyini gw'oli mu nteekateeka ya Mukama, era Katonda afe oyo omwagalwa, Katonda afe oyo omulungi, agenda kukola ebyekisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Kyova olaba nga Zabbuli eno mukwano gwange etandika nga yeebaza Mukama. Eno Zabbuli etandika yeebaza Mukama, ng'omusajja yeebaza Mukama ng'agamba nti nze neebazanga Mukama ebiro byonna, ettendo lye liri mu kamwa kange. Kankubuulire, ekyama ekisooka mu magenda go, obanga Katonda anaasumulula amagenda go, kubanga ye agenda gasumulula, teri Setaani asobola kulemesa Katonda. Kakati n'oggwe ate todda ku sayidi ya Setaani eri, njajje kubuulira sayidi ya Setaani olabe obanga gy'oli osobola okudduka okuvaayo mu linnya lya Yesu, omwana Katonda omulamu. Gobeere ku sayidi eno eya Katonda no matter what. Oba ebintu bibadde tebitambula bulungi, oba ebintu bibadde bitya, nkubuulire amazima ge gano. Oba ndayire ntya, oba nkugambe ntya, Katonda asumulula amagenda g'omwana w'omuntu. Bannange wiiki eri twalaba Katonda asumulula amagenda g'omwana w'omuntu, twakiraba mulankyawa. Essomo eryo weewaawo gazi, era tukyagenda mu maaso ne mu maaso. Twalaba omusajja eyali mu Lesitula, Bayibuli gweyogerako mu bikolwa by'abatumi essula ey'e14. Twasoma okuva ku nnyolo olw'omunaana ng'omusajja mu bigere bye temwali maanyi, ng'ate Mukama yamutonda n'ebigere, yamutonda n'amagulu, ng'amagulu yagayina, amagulu nga mazima gennyini yagayina, naye nga magulu ge temwali maanyi. Kati nno kankubuulire, olunaku terwakya, Katonda n'atuma omuweereza, omutume wa Kristo Pawulo n'agenda bannange mu Lesitula. Mukwano gwange omusajja eyali talina maanyi mbigere, olunaku lwe lwakya Katonda eggulu lyonna ne ligamba apaana, today is your day, nga bwe nziza okulangirira gy'oli nti today is your day. Olwaleero si lunaku lwa mulala yenna, it is your day. You gwandaba gwampulira, gwali ku Impact FM ampulira, gwali ku Dream TV andaba, today is your day mukwano gwange mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Leero si lunaku lwa mulala yenna, nawe ali ku intaneti, si lwa mulala yenna. Lunaku lwo olwaleero lulwo, olwaleero si lwa mulala yenna mukwano, olwaleero lulwo. Kati wulira omulungi omwagalwa, Katonda afajjiridde gwe amazima gennyini. Omusajja oli teyamanya nti olunaku olwo lwali lulwe. Kakati nno nakugambye njagala kubuulira gwoveeyo eri ku sayidi ya Setaani, wamma gobeere ku sayidi ya Katonda. Omuntu abeera ku sayidi ya Katonda yaliwa, ye muntu abeera ng'asuubira Katonda, ng'era alindiridde Katonda. Tosobola kutunuulira Mukama n'olindirira Katonda n'okuba miss. Kati wuliriza, biri bibiri. Omuntu
asuubira okuva eri Mukama kitegeeza nti obwesigwa bwe butadde ku Katonda. Omuntu asuubira okuva eri Mukama kitegeeza nti obwesigwa bwe butadde mu Katonda era atunuulidde Katonda era yasaba Katonda. Haleluya. Era ono ye muntu abeera nga ye taddiriza mu kusaba kwe, oba embeera egamba ki, oba ebintu bigamba bitya, yasaba Katonda, atunuulidde Katonda, asuubira kuva mu Mukama. Owulidde ebigambo ebyo? Owulira ow'omukwano? Kati bw'oba oyina kyoweebuuseemu nga bwenzize nkinnyonnyola nti asuubira yaliwa, omuntu ono ayina essuubi mu ye muba mwogera nti Mukama ajja kikola, kino ekintu kigenda kubeerawo. Wadde embeera eno eyogera bweti, naye olunaku lwange gye luli Mukama lwagenda okuntaasa. Kakati nowuliriza mukwano gwange omulungi omwagalwa, gwe omuntu asuubira mu Mukama, tunuulira Mukama yekka. Bino byobadde otunuulira abaana b'abantu, bino byobadde osuubira mu baana b'abantu, kati kankubulira amazima ge gano. Omwana w'omuntu Katonda bw'aba si yamukutteko okukuyamba tasobola kuyamba. Nkiddamu, omwana w'omuntu oyo Katonda bw'aba si yamukutteko, bw'aba si yamumuvinze, bw'aba si yayogedde n'omutima gwe, bw'aba si yasindiikiriza omutima gwe, bw'aba si yakutte ku mutima gwe, mukwano tayinza kuyamba. Kyova olaba nti olw'okuba abantu abamu Mukama yabawa ekisa mu mitima gyabwe, kakati nno kankubuulireko mukwano gwange, olw'okuba mu ye mulimu ekisa, ayinza okukwatira yawo 1000 naye ng'ate yandikuweeredde ddala, ayinza okukwatira yawo 1,000 naye ng'ate bambi emiliyoni gy'obadde oyagala nga naye agirina era badde ayina obusobozi obw'ogikuwa, naye Mukama tannamukwatako. Kakati kyova olaba kiri beta era kyamagezi nnyo okukwata n'otunuulira Katonda, era obwesige bwo n'obuteeka mu Katonda, era n'olindirira Katonda. Teri asobola kusuubira eri Mukama, Mukama n'amuyiwa. Tekisoboka, tekiri nayo. Ate nno kankubuulire ekisinga okusanyusa nti Katonda ono omwesigwa omulungi ye ayagala abantu be era ayagala okusumulula amagenda g'abantu be. Kyova olaba nti ate abantu abamu mu ngeri endala, wuliriza nno, abantu abamu bambi ayinza okuba ng'amazima gennyini olw'okuba amagenda ge masibe, amazima omutima gw'omuntu ono ateekwa omuyamba ne gwefundikira. Kyova olaba nti era still Katonda wankizo nnyo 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 gy'oli. Mukama oyo wankizo nnyo gy'oli mukwano gwange. Oyo oyina okumweripako, oyina okumwekwatako, oyina okumulemerako. Ye nannyini byonna. Nabasomesako katono ku Mwoyo Omutukuvu ewiiki ewedde nti Omwoyo Omutukuvu mukwano ye yabaawo okuva ku lubereberye era nga waali era nga anaabeerangawo, ate kyekirabo Mukama waffe Yesu Kristo kye yalekera ekkanisa. Ekyo ekirabo ekitasingika, ekirabo ekitajjulukuka, ekirabo ekitanyenyezebwa, ate amaanyi agasukkulumye. Oyo ayina obusobozi okutonda obudde bwonna, essaawa yonna, olunaku lwonna. Amagenda go gagenda kusumululwa. Mukama agenda kusumulula amagenda go. Amagenda go gagenda kuteebwa. Teri kyakwata amagenda go kitagenda kugata. Kati bw'obanga obadde ku sayidi eri gy'otateekwa kubeerako eya Setaani, ng'obadde ojjudde okunakuwala okungi, kakati mugambe Setaani, nze ekiyitibwa ennaku nkifuluma olwaleero. Omwoyo Omutukuvu ali mu bulamu bwange, Omwoyo Omutukuvu tagaba nnaku, Omwoyo Omutukuvu tagaba buyinike, Omwoyo Omutukuvu tagaba birwadde, tagaba bibonoobono. Kati nze kansanyukire Mukama, kubanga bwe nsanyukira Mukama kitegeeza neesize ye. Bwe ndowooza ku Mukama kitegeeza neesize ye. Bwe ntunuulira Mukama ne nfokasinga ku Mukama, nendekerawo okufokasinga ku byempitamu, ku mitawaana, ku bizibu, ku bitataaganya, omutima gwange
nenkukyusa nenguza eri Katonda nentunuulira Mukama. Awo Omwoyo Omutukuvu aba atuuse okukolera ddala okusinga ne bwe ndowooza. Gwe kankubuulire mukwano gwange, twasoma omusajja omulala mu bikolwa by'abatume. Nze nja kujjukiza nti omusajja twamusoma mu bikolwa by'abatume essula ye ey'okusatu. Omusajja oyo Bayibuli egamba akoko nnyina kasoma ndowooza bannange. Eno tunaatuuka gye twatwagala okutuuka olwaleero tewali tabbo, n'enkya tukomawo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Oyo akola ebikulu yekka era akola ebinene yekka, akola eby'amaanyi yekka, nti agenda kukola era agenda kukola munene w'amaanyi, wa kitalo wa buyinza, mutukuvu, ekitiibwa kimugwana n'amatendo gamugwana kubanga ye Mukama. Wuliriza omusajja ono wulira ebyandikwa bigamba nnyo olwokusatu nti oyo bwe yalaba Peetero ne Yokaana nga bagenda okuyingira mu yeekaalu n'asaba okuweebwa effeeza ng'amanyidde biri ebya bulijjo. Kakati mukwano nawe abadde amanyidde ebya bulijjo, olwaleero Mukama abikyusa. Mukama ayagala kusumula magenda go, ayagala kusumula magenda go, ayagala kusumula amagenda go, olyoke otambule mu nsi muno ng'oliko omukono gwa Katonda oguwangula ebyalema, ng'osanyukira obulamu. Byonna ebibadde byakwata Mukama atumye nze olwaleero, enkya ya leero gw'owulira oba ekiro kya leero ng'ewammwe muli mu kiro kati, abalala muli mu makya, abalala muli mu misana, essaawa zonna z'olimu si nsonga, naye Mukama atumye nze gy'oli mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mukwano gwange, kubanga Mukama ayagala kuyamba ggwe. Gwe gw'ayagala okusumulula si mulala, gwe gw'ayagala okutaasa si mulala, gwe gw'ayagala. Wuliriza ono omusajja njagala ojjukire olunya olwokubiri lugamba nti waaliwo omuntu omulema okuva mu lubuto lwa nnyina. Ono omusajja yajja aliko ekikwa, yajja ku maaso g'ensi ng'aliko ekikwa. Naye kankubuulire, ne bw'oba wajja ku maaso g'ensi ng'oliko ekikwa, tulina Yesu Kristo omwana Katonda omulamu gwe baabamba ku musaalaba, eyafa nga tafudde lwa mulala ku lulo nange, okusookera ddala ng'omusaayi gwe gwayiika ffe tusobole okutabagana ne Mukama Katonda waffe, ebibi byaffe binaazibwe. Ate Yesu yafa n'azuukira ffe tusobole okuwona ebirwadde, ffe tusobole okuva mu mitawaana n'ebizibu. Kyova olaba nti Bayibuli egamba nti n'okubonerezebwa kw'emirembe gyaffe kwali ku ye. Isaaya 5:3 Bayibuli egamba nti okubonerezebwa oba ebibonoobono, okubonerezebwa kwaffe, ebibonoobono byaffe byali ku ye. Eby'emirembe gino byali ku ye, yabyetikka Yesu. Mukama ayagala kusumula amagenda go. Kakati ki kyennyina okukola? Wuliriza omusajja ono. Awo Bayibuli egamba olunyiriri olwokuna nti Peetero wamu ne Yokaana ne bamwekaliriza amaaso. Peetero n'amugamba nti tutunuulire. Owulidde ekigambo ekyo? Peetero ne Yokaana baagamba omusajja nti tutunuulire, nga baagala okumusumululira ekyo kye baalina Kristo kye yali yabawa. Nga naawe bwe nkugamba nti nze kakati si nze gw'oba otunuulira, amaaso go gajje ku buli kintu kyonna. Oh my God, Mukama ayagala amaaso go ogajje ku buli kintu kyonna ekibadde kikutta obulamu bwo, kubanga amazima gennyini obadde obulidde mu mbeerayo ng'amaaso go gatunulira ebyo by'oyitamu, ng'amaaso go gali ku ebyo byonna ebikubaddeko. Amaaso gatadde ku musajja, omusajja akubonyabonya, omusajja akuyisa bubi, omusajja takyakulaba kabuntu. Bannange, amaaso gajje ku musajja oyo, kuba omusajja oyo ayina ekyamwambala, ayina ekimuli ku mutwe, abanga ayina ekyayingira mu bulamu bwe
kyekiragira kati buli kyekiragira musajja watu kyakola gy'oli kankubuulireko amaaso gajje ku byonna by'obadde oyitamu gateeke ku Mukama. Bayibuli egamba Zabbuli 34 olunya olwokutaano nti baamutunuulira ne balaba omusana. Buli atunuulira Mukama alaba omusana. Bayibuli egamba amaaso gaabwe ne gaakirwa kubanga buli lw'otunuulira Katonda abanga omusana gujja gy'oli ekizikiza ne kivaawo amaaso go gaakirwa. Mukama n'akutaasa obutakwatibwa nsonyi. Kakati omulabe akutaddeko ensonyi amazima g'ennyini, akutaddeko ensonyi ez'amabanja. Amabanja gafuuka amabanja bannange. Luli baali bagala na kusiba, luli baali bagala na kuteeka mu nkomyo, naye kankubuulire eriyo Katonda omulamu ataasa abaana b'abantu n'assumula amagenda gaabwe ebibadde byayingirira obulamu bwo ne biyingirira emirimu gyo bannange ebintu ne byezingazinga amafuta gakugwakawo wennyini wooli. Katonda affe asumula amagenda go mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. We are serving the living God. Katonda omulamu gwe tuweereza oyo atawa abaana b'abantu buyinike abawa obulamu obwereere mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Blessed be the name of the living God. Bayibuli egambye nti n'abawulira n'alowooza nga banaamuwa ekintu. Kati kyenvudde nkugamba nti Mukama ayagala ove mu bikadde. Kakati toddamu kuteeka mutima gwo ku by'oyitamu. Olwaleero Mukama ayagala ojje omutima gwo ku by'oyitamu osuubire mu ye, kubanga omuti bwe gutemebwa waliwo essuubi ng'omuti ogwo gugenda kuloka nate. Ettabi lyagwo etto nga terigenda kufa newankubadde ng'ekikonge kikaddiwa mu ttaka naye olwakaloosa k'amazzi. Okusuubira kweri Katonda. Nakugambye nti omuntu asuubira eri Mukama atunuulira Mukama ate amusaba. Bannange tugenda kusaba. We are going to pray. Mbadde Omwoyo Mutukuvu abadde ateekateeka omutima gwo n'ebirowoozo byo. Tugenda kusaba, tugenda kuyita Mukama. Mukama agenda kukola ebikulu bannange, agenda kukola eby'amaanyi. Ebyamagero bigenda kubwatuka, bigenda kubwatuka. Abange kankubulire everywhere. Oba oli mu Australia, oba oli Canada, abange oba oli mu America, oba oli mu England, yonna gy'oli ebyamagero bigenda kubwatuka mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda affe agenda kukola ebinene, Katonda affe agenda kukola eby'amaanyi, Katonda affe agenda kukola eby'ekitalo, Katonda affe agenda kukola eby'entiisa, agenda kujjulula ensozi. Siriimu agenda kuva mu musa. Siriimu n'ebirwadde byonna ebya kansa, ebirwadde byonna ebitambulira mu musaayi, nabino ebirwadde mbu wasikira bisikire, mbu wava nabyo mu lubuto lwa nnyoko, byonna bigenda kusaanuuka. Ebigenda kusaanuuka mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tulina Katonda omwagalwa, tulina Katonda omulamu, tulina Katonda akola ebikulu, tulina Katonda akola eby'amaanyi. Ayinza nnyo okukola okusinga bwe tusaba ne bwe tulowooza, okusinziira ku maanyi g'amangi agakolera mu ffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. He's well able. He's God. Oyo ye Katonda omwagalwa era ye Katonda omwesigwa. Tumuwa amatendo gonna era tumuwa ekitiibwa kubanga mwesigwa, kubanga mukulu, kubanga w'amaanyi, kubanga mukulu Mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Ulira ebikadde biveemu, ebyedda biviiremu ddala. Ulira. Bayibuli egamba nti naye Peetero n'agamba nti effeeza ne zaabu sibiina, naye kye nnina kye nkuwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Tambula munnange, sizze na ffeeza naye nzize n'ekigambo kya Katonda ekiri mu ffeeza. Abange sizze na zaabu, nzize n'ekigambo kya Katonda ekireeta zaabu, ekireeta ffeeza, ekirimu ensimbi, ekireeta
dola ekireeta pound nzizo n'ekigambo kya Katonda ekireeta okusumulwa ekireeta okuteebwa abange nzize n'ekigambo kya Katonda ekigenda okusangula amaziga gonna ekigenda okukyusa obulamu bwo. What am I supposed to do? Kiki nnyina okukola nze afuna ekigambo gy'omutima gwo gy'ebirowoozo byo byonna ku byonna by'obadde oyitamu byonna ebibadde binyigiriza obulamu ku byonna ebibadde bitategeerekeka bijjeeko omutima bijjeeko ebirowoozo. Tunuulira Mukama. Omusajja ono yeekaliriza Pawulo yeekaliriza Petero yeekaliriza Yokaana yabatunuulira n'abeekaliriza ebirowoozo bye ne biva ku mbeera eno. Nze ndi mulema, nze bannange siina maanyi mbigere, bansitula busituzi buli kaseera. Kubanga eriyo abantu ajja eri Mukama ate mu kifo ky'okujja eri Mukama atunuulire Mukama akkirize Katonda asuubire Mukama. Wuliriza omutima gwabwe guba gukaaba ogugo guba nga gubadde gukaaba bwe gutyo kati ogenda gukyusa mu linnya lya Yesu endowoozayo. Omusajja ono munnange yasitula okukkiriza kwe kubanga okukkiriza kusukkuluma embeera gwe z'obadde oyitamu. Omuntu akkiriza Katonda kankobuulireko ajja omutima gwe n'ebirowoozo bye ku byayitamu. Omuntu akkiriza Katonda kankobuulire ye muntu asuubira okuva eri Mukama agamba kimala ekyo kyempiseemu mbonyeebonye ekimala naye ku mulundi guno nzikiriza Katonda embeera eno ngivaamu embeera eno ekyuka obulamu bwange bukyuka. Omusajja yatunuulira yabatunuulira wulira yabatunuulira gwe kankubuulire mukwano gwange simanyi linnya lyo naye Mukama alimanyi. Waliwo ne bemanyi amannya kati nga muli ku mukutu mulaba abalala muli ku grade abalala mumpulira abalala muli ku TV naye muwulirize abaagalwa muwulire. Olwaleero si lulala leero si lwa mulala leero lulwo Mukama gwe gwajjiridde sumulula okukkiriza kweri Katonda. Omusajja yatunula najja amaaso ge ku byabadde ayitamu agamba nedda wadde ndi mulema naye kankubuulire olwaleero bano kambatunuulire baŋŋambye kibalina kye bampa nkirindiridde. Mukwano gwange Mukama aleese bulamu gy'oli, Yesu aleese bulamu gy'oli, aleese bulamu gy'oli. Va mu kwekubagiza. Ono omusajja yanditandise okwekubagiza. Nze gwe mulaba nno gwe mugamba obbatunuulira, nze nno gwe mulaba ndi mulema, nava ne mu lubuto lwa mmange nga ndi mulema, nze nga mbonyebonye, nze nga nkaabya amaziga, nze nakabeera wano mbabulire basookanga nakuntwalanga eri nendaba nga tewangasa gye bansitulanga okuntwala nyina n'oluusi lwe banneerabirawo nze gwe mulaba nensulaawo nga nkaaba. Waliwo lwe banneerabira nembeeraawo ate oluusi bwe mbasifunye na bulungi ze mbasasula. Kambabuulire nze mba ndi ebizibu byennyina nze kambabuulire singa mumanyi bwensula singa mumanyi bwendi singa mumanyi embeera zange bannange kambabuulire kankubuulireko wa musajja. Ebyo byonna yabijjako omutima yabijjako ebirowoozo. Kakati nno mukwano gwange bino byobadde osomera Mukama nze nno Mukama nga mbonyebonye nabonaabona daba eddya liri enasookamu nga nabonaaboneramu daba lino ate Mukama daba omulala ng'agamba nze nga nkoyo okuvaamu embuto luli olubuto lwavaamu naye bannange omulogo oyo era omukazi oyo yandoga oba nnono mukakitange oba nnono omukazi ayagala bba wange oba nnono omukazi akoze bitya. Kankubuulire ebirowoozo bijjeeyo mu bintu ebyo byonna biteeka eri Mukama. Omutima gwo guteeka eri Mukama. Omusajja ono ebyandikwa byogera lwatu bwe bamugamba nti tutunuulire n'abatunuulira n'omutima gwe gwonna naawe era batunuulira Katonda agenda kutaasa ebyamaanyi bigenda kulabika gy'oli. Abange nze nzize kulangira kuteebwa kw'amagenda go ekyo Mukama kyampadde era amagenda go olwaleero Katonda affe nga bw'ali omulamu n'ekigambo kye nga bwe kiri ekiramu amagenda go gateebwa amagenda go gateebwa mukwano gwange amagenda go gateebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amagenda go gateebwa in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Amagenda go gateebwa mukwano gwange amagenda go gateebwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tulina Katonda omulamu, tulina Katonda akola ebyekisa, tulina Katonda akola ebyamaanyi. Wuliriza mukwano gwange amaziga agasangula bamuyita Mukama. Kati sumulula omutima gwo, sumulula obulamu bwo, tunuulira Mukama agenda kukola ebyekisa. Bayibuli egamba nti n'amukwata ku mukono gwe ogwa ddyo n'amuyimusa amangu ago ebigere bye n'obukongovule bwe ne bifuna amaanyi. Kati omwoyo omutukuvu yakukwatako sihana, omwoyo wa Mukama yakwatako
wo wennyini wonna wooli. Mukwano gwange eggwanga ly'olimu si y'ensonga. Ekigambo kya Katonda kidduka embiro nnyingi. Katonda waffe alina amaanyi n'obusobozi okutuukako buli musajja na buli mukazi wonna wooli. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Abange mpulira ekisa kya Katonda nga kisse era kikutuukako wennyini wooli. Amafuta gakutuukako wennyini wooli. Amaanyi ga Katonda gakutuukako wennyini wooli. Omwoyo wa Mukama akutuukako wennyini wooli. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, buli ekibadde kyakwata obulamu bwo, in the mighty name of Jesus, ekyo kita ekibadde kyakwata amagenda kita mu linnya lya Yesu. Ekibadde kyakwata amagenda n'odiba n'osiraana, teryakwagala, teryakukkiririzaamu, n'abaana be wakeera enkya n'ozaala tebakukkiririzaamu. Eri musajja akwagala, buli musajja yenna ajja gy'oli mu nnaku bbiri ate aba amaze okudduka. Ekyo omulabe kyabadde yakuteekako mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu. Kiita obulamu bwo. Omwoyo wa Mukama in the name of Jesus. Daba akutte emikono gy'abasajja n'abakazi mu ddakiika zino nga Peetero ne Yokaana bwe baakwata omukono gw'omusajja oyo. Bayibuli egamba bwe baakwata ku mukono gwe, amangu ago obukongovvule abangi n'ebigere bye nebifuna amaanyi n'agolokoka we yali. Mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu yafa n'azuukira. Omwoyo wa Mukama laba akutte ku musajja oyo, akukutte ku musajja gwe, akukutte ku mukazi gwe, akutte ku muvubuka gwe, akutte ku muwala gwe, mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Buli ebibadde byakwata bita, buli ebibadde byakusiba, si nsonga byakusiba emyaka emeka. N'omusajja yali ku kidiba emyaka 38, Katonda omunene yamutaasa. Oba obonaobonedde emyaka emeka, Katonda omunene akutaasa. Buli ekibadde kyakwata kita kati mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Buli ekibadde kyalumba kita kizikirira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Era mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu yafa n'azuukira. Mpita omuliro ogw'omwoyo omutukuvu gugwe ku maanyi gonna ga Setaani, gwe baasibwa ne bakuloga okuva mu lubuto lwa nnyoko, gwe yava mu lubuto lwa nnyoko n'ebibamba n'ebipali, gwe eyayambalirwa amaanyi g'ekizikiza ng'oli muwere, amaanyi g'ekizikiza gakulumba otandise okwogera, amaanyi g'ekizikiza gakulumba abange ng'oli mu ssomero, gakulumba ogenze mu bufumbo, gakulumba omaze okuwasa omukazi oyo, gakulumba otandise okukola omulimu ogwo, gakulumba mazima omulimu wagukola dda bange nga bamaze okukupromotinga. Ag'amaanyi gonna ag'omulabi agabadde gakulumba ngalagira okutta obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Mpita omuliro gw'omwoyo omutukuvu guzikirize buli maanyi gonna g'ekizikiza agabadde gakwata amagenda, agabadde gasiba amagenda, agabadde galemesa amagenda. Ngalagira okutta obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Nzikiza obusaale bwonna obwa Setaani mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Nzikiza amaanyi gonna ag'omulabi in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Era mu linnya lya Yesu mpita omuliro, Holy Ghost fire, muliro, yita omuliro nawe awo woli. Omuliro gw'ekya Sodoma ne Gomora. Katonda nga bwe yakoleza kabiriti ku Sodoma ne Gomora n'akoleza kabiriti mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Oyo ye Midrash in the mighty name of Jesus. Kitange yansomesa n'angamba nti Katonda waffe ayitibwa Midrash, nti buli kye yali akoze asobola okuddamu okukikola. Mukwano gwange ekyo kyekitegeereza ddala oyo Katonda eyakoleza akabiriti ku Sodoma ne Gomora. Sodoma ne Gomora yenna n'asirikala gwawo. Omuliro ogwo gwempita Mukama. Mpita omuliro ogwo, omuliro ogw'omwoyo omutukuvu, omuliro guzikiriza amaanyi gonna g'ekizikiza agabadde gasiba amagenda, agabadde gakwata amagenda gaffe, agabadde gakwata amagenda g'abaana baffe, agabadde gakwata amagenda g'abaami baffe, agabadde gakwata amagenda g'abakyala, agabadde gakwata amagenda g'abaweereza, agabadde gakwata amagenda ag'abasajja n'abakazi bensana banabo mu ddakiika zino zennyini. Abaliwulira, abalaba, Mukama mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu, ag'amaanyi agabadde gakwata amagenda gagwako omuliro, Holy Ghost fire in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of
Jesus, the Son of the living God. Omuliro gugwa ku basajja n'abakazi mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Ndaba abasajja n'abakazi nga bagwako omuliro, ndaba abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi nga bagwako kati amafuta mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Abange waliwo okuteebwa, abange waliwo okusumulwa, abange waliwo okuteebwa, abaye waliwo okusumulwa mu linnya lya Yesu. Bateebwa, teebwa, sumululwa, teebwa mu linnya lya Yesu. Teebwa musajja gwe, teebwa mukazi gwe, teebwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Buli ekibadde kyakwata kita kati, buli ekibadde kyakwata kita mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo wa Mukama, take charge in the mighty name of Jesus. Spirit of the living God, dominate and reign in the mighty name of Jesus. Holy Ghost, Spirit of the living God, dominate and reign, oh God. Reign, Spirit of the living God. Deliver your people, deliver your children, deliver your servants, oh God, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Teri ayinza kutusumulula, ayo Mwoyo wa Mukama, teri ayinza kutuyamba, gwe bw'oba totuyambye, gwe bw'oba totutaasizza, teri ayinza tuyamba. Bayibuli eyogera lwatu atuma omwoyo we n'ebitondebwa mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, okutandikira kwabo abadde bava mu mbuto za nnyabwe nga baggalirwa, olwaleero nkuwa amatendo, tiraba osumuludde abasajja n'abakazi in the name of Jesus. Bayibuli egambye ti Yesu Omunnazaalesi, Katonda omunene oyo yamufukako amafuta n'amaanyi n'Omwoyo Omutukuvu. Yatambulanga ng'akola bulungi, n'awonyanga bonna abajogebwa nga Setaani, kubanga Mukama Katonda yali wamu naye. Mu linnya lya Yesu yafa n'azuukira. Ndagidde buli ekibadde kyakwata, ndagidde buli ekibadde kyanyweza, ndagidde buli ekibadde kyasiba kite in the mighty name of Jesus. Katonda afa alyoka ategerebwe nti ye yekka ayina amaanyi agasumulula amagenda g'abaana b'abantu. Ate Mukama gwe bw'osumulula amagenda g'omwana w'omuntu abadde yaddiba, Mukama omwambaza ekitiibwa, omwambaza ekisa eky'amafuta amagya, ekisa eky'okuganja, eky'okukkirizibwa. Nkwebaza nti laba okisumuludde gye tuli, okisumuludde eri abakazi bonna Mukama, okisumuludde eri abaana b'obuwala bonna, okisumuludde eri abalenzi bonna, okisumuludde eri abasajja bonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Buli mukazi abadde yaddiba ayambala kati amafuta gano ag'oganja n'okukkirizibwa. Mukama nkuwa amatendo, daba otwambaza amafuta ag'oganja n'okukkirizibwa, gaggwa ku bulamu bwange, gaggwa ku bulamu bw'abakazi bw'abakazi bonna bali eyo, gaggwa ku bulamu bw'abaana baffe ab'obuwala, banamu ab'obuwala muwulire mu linnya lya Yesu. Mutomerwa kati amafuta n'amaanyi ag'oganja n'okukkirizibwa mu linnya lya Yesu. Mugenda kukkirizibwa era mwabadde batafumbirwanga amafuta gano agazze gye muli. Bayibuli egamba nti oluwalo lwa Eseza muwala wa Bekayiri bwe lwatuuka, oyo kitaawe wa Modekaayi omuto, ebyandikwa bigamba ti oluwalo bwe lwatuuka teyayina kye yali yeetaaga, era n'alyoka aganja mu maaso ga bonna, n'aganja mu maaso g'abakungu, n'aganja mu maaso ga bonna abamutunuulira, bw'atyo n'aganja ne mu maaso ga kabaka mu linnya lya Yesu. Oyo kabaka ayina okujja gy'oli n'akuwasa ggwe mwana wange ow'obuwala. Wulira, Katonda omunene amuleese yonna gy'ali, amaze okusinkana amafuta gano gagwa ku baana ab'obuwala bonna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era n'abakazi ababadde bakuliridde nga n'amafuta gagwa ku bulamu bwammwe mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, nangidde obufumbo obutukuvu. Era abakazi ababadde baddiba mu maka gaabwe amagenda gamaze okusumulwa mu linnya lya Yesu, ogenda kikakasiza ku ekyo Katonda kyakoze, anti Mukama amafuta ag'okuganja bwe gatuuka ku bulamu bw'omwana w'omuntu, Omwoyo wa Mukama n'akinyweza ku bulamu bwe, abanga enkyukakyuka ejja mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Bakazi mmwe ababadde badiba mazima gennyini nga wafumbirwa n'odiba n'osiraana, ekyo Mukama amaze okkiggyawo, ekyo Mukama amaze okkizikiririza ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Mpita amafuta ago ku bulamu bw'abakazi bonna Mukama. Abakazi wulira mukazi munnange, manyidde ddala kye bayita obuyinike, manyidde ddala kye bayita ekiswalo, naye gana amafuta gajjawo kiswalo mu linnya
linnya lya Yesu nze Mukama nkwebaza mukazi gwe woli mukuse emikono egyo mu maaso ga Katonda taata nkuwa amatendo taata nkuwa ekitiibwa ti amafuta gatugwako gagwa ku buli kitonde kyonna ekikazi gagwa ku buli ekiyitibwa ekitonde ekikazi amafuta gagwa ku buli kitonde kyonna ekikazi mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu era mu linnya lya Yesu eyafa n'azuukira in the mighty name of Jesus the Son of the living God mashiya ribokoza ya baba yakarobokoziye yenderemoziye amafuta gagwa ku bakazi gagwa ku buli mukazi yenna mu linnya lya Yesu amafuta gatugwako kati ag'okuganja ag'okukkirizibwa amafuta ag'okuganja ag'okukkirizibwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu in the mighty name of Jesus the Son of the living God kakitegeerewe nti tuweereza Katonda omulamu kakitegeerewe nti tuyina Katonda akola ebinene kakitegeerewe nti tuyina Katonda akola ebyekisa mazima ogenda kuweera Mukama obujulizi linnya lya Yesu ate Mukama mbaleesa abasajja ababaddeko ekiswalo okutandikira ku baana bonna ab'obulenzi abaana baffe bana ab'obulenzi Mukama abaana ab'obulenzi yonna gye bali Mukama ababaddeko ekiswalo abadde batambulirako ekyoyo ekigwagwa abadde batambulirako ekyoyo ekyekibiri abadde batambulirako ekyoyo ky'okusiraana ekyoyo ky'obutakkirizibwa ekyoyo ekyo ne babasaliranga emisango ne gye batakoze ne babakolanga ebintu eby'engeri linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu mpita amafuta amajja okugwako bulamu bw'abaana abalenzi bano bonna buli ekibadde kyakwata mulenzi gwe buli ekibadde kyakuswaza mulenzi gwe nkiyitira omuliro ogw'omwoyo omutukuvu kale gukyokye kale gukizikirize ddala amafuta ngalangiridde eri abaana ab'obulenzi mutoola amafuta ag'okuganja baana baffe ab'obulenzi abaana baffe abavubuka abaana baffe ab'obulenzi mutoola amafuta ag'okuganja era ag'okukkirizibwa in the name of Jesus the Son of the living God kale mukkirizibwe mu linnya lya Yesu Katonda affe kategeerwe nti ye Katonda asumula amagenda g'abaana b'abantu baana mmwe kale mu linnya lya Yesu mmwe mwenna abava mu mbuto za nnyammwe n'ebibamba n'ebipali omwoyo wa Mukama amaze obbijjawo era omusaayi gwa Yesu gumaze obbijjawo era omusaayi gwa Yesu gumaze okukiryeringa ekkubo lyammwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nangiridde ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwammwe baana bange ab'obulenzi muwulire mu linnya lya Yesu mmwe baana mmwe muwulire nangiridde ekitiibwa ekya Katonda ku bulamu bwammwe era munakkirizibwa era munaganja era munasiimibwa mu linnya lya Yesu emirimu emirungi njirangidde ku bulamu bwammwe mwekiseeringa emirimu egyo mu linnya lya Yesu nammwe mwenna mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu ababadde basoma nangiridde emirimu emirungi ku bulamu bwammwe mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nangiridde ti mmwe be babadde bawa ensimbi nga size bateekwa obbawa omulimu gw'okola nga teguli worth ensimbi ezo z'obadde ofuna amazima Mukama nga bw'ali omulamu n'ekigambo kye nga bwe kiri ekiramu Mukama amaze okusumulula nangiridde okuganja n'okukkirizibwa mweri mmwe mwenna abaana b'obulenzi ate nammwe abasoma mu linnya lya Yesu okutanula ne kaakati era n'ababuwala lombakomyawo nti mwenna abasoma linnya lya Yesu amagezi nga Yesu nangiridde okukkirizibwa n'okusiimibwa in Jesus name Mukama abasajja mbaleese gy'oli newankubadde ng'obudde bututulokako naye abasajja mbaleese Mukama Bayibuli egamba nti ono ye mutwe gw'amaka omusajja gwe mutwe gw'amaka bonna omulabe Setaani babadde yafuula ebintu ebitagasa nga yabafuula ebifeera nga yabafuula bitagasa nga yabafuula batalina value nga yabafuula batalina muwendo amazima gennyini gwe nga bw'oli omulamu Mukama asumula amagenda g'abaana b'abantu nkwebaza nti ebibamba n'ebipali bimaze okuta abasajja bano mu linnya lya Mukama waffe Yesu omaze okwambaza amaanyi mu bigere by'abasajja bano era nangiridde mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mwe baami baffe muwulire nangiridde gye muli mwe basajja mmwe muwulire mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu abasajja bonna abafumbo ne bonna abatali bafumbo ne bonna abatana
abannawasa ne bonna abatalina bakazi mwekasita kiba kitonde kisajja. Nze ndeese bitonde bisajja maaso ga Katonda, buli ekiyitibwa ekisajja. Amafuta ag'okuganja ngalangira ku bulamu bw'omusajja gwe, amafuta agasumuludde amagenda go gennangiridde kati, amafuta agasumulula amagenda go ngalangira ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu, mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Omwami sebo, omwami, amafuta ngalangiridde ku bulamu bwo, ngalangiridde ku baami bonna, ngalangiridde ku buli kitonde kyonna ekisajja, in the name of Jesus the Son of the living God, nti Mukama laba asumuludde amagenda go mu linnya lya Yesu. Mukama asumuludde amagenda go musajja gwe okutanula ne kaakano onooganja, onokkirizibwa. Eggulu likugulidde musajja gwe, eggulu likugulidde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda nga bw'ali omulamu, ekigambo kye nga bwe kiri ekiramu, nangiridde nti Katonda waffe nga bw'ali omulamu, ekigambo kye nga bwe kiri ekiramu, okutanula ne kaakano abadde bafuna ensimbi ezitamala linnya lya Yesu. Nangiridde increase, nangiridde ekiyitibwa promotion, nangiridde mu nnya lya Yesu multiplication. Ate promotion gye nangiridde eva eri Mukama, eriko salary increment, eriko benefits in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Musajja gwe genda mu maaso, musajja gwe ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe gy'oli, musajja gwe osimbibwe, amafuta gano gakusimbe era onywezebwe. Ekitiibwa Mukama kye yatonda okuba ku bulamu bwo kinywezebwe. Obeera omusajja owa value, obeera omusajja gwe bassaamu amaanyi. Ate amagezi, amafuta bwe gajja agasumula omwana w'omuntu, n'amagezi gajjirako, amagezi ngayise. Nangiridde amagezi in the name of Jesus. Nangiridde emirimu emirungi, emirimu emirungi ngirangirira kaakano, egyo mu bitongole eby'amaanyi, egyo ebitongole eby'ekitalo, ebitongole eby'amaanyi, emirimu ngirangiridde. Nangiridde emirimu emirungi, ngirangiridde mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nti emirimu emirungi, emirimu egigassa ngirangiridde mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu eri abasajja bonna mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Nangiridde emirimu egigassa, nangiridde emirimu egy'amaanyi, nangiridde emirimu emirungi mu linnya lya Yesu okuviira ddala ko yabadde teyasoma. Nangiridde emirimu emirungi mu linnya lya Yesu eri abasajja bonna, era nangiridde emirimu emirungi eri abo bonna abaasoma. Oba wasoma kitono kitya oba kinene kitya, amafuta gakugwako ag'emirimu emirungi mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. It's not by might, it's not by power, but by the Spirit of the living God. Era mu linnya lya Yesu Kristo eyafa n'azuukira kinywezebwe eri mwenna. Mbadde mbasabira mu categories zammwe ez'enjawulo, nti abawala, nti abalenzi, nti abakyala, nti abaami, mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Mwenna nga muwanise emikono gyammwe, amafuta gabagwako aganyweza ekyo Katonda kyakoze mu bulamu bwammwe. Mugende muganje mu linnya lya Yesu. Amagenda gammwe Katonda omunene yagasumuludde, ate n'agasumulula ddala. Nangiridde ekitiibwa kya Mukama, nangiridde obulungi bwa Mukama, nangiridde okukola kwa Katonda okw'amaanyi mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era buli abaddeko ekisiraani ekyo Mukama amaze okukifuula okuganja, buli abaddeko ekiwemuko Mukama mu linnya lya Yesu amaze okukifuula ekitiibwa. Nkugambye buli abaddeko ekisiraani Mukama amaze okukifuula ekitiibwa era omukisa omunene mu linnya lya Yesu. Buli abadde tagenda mu maaso, amagenda go Mukama amaze okugasumulula. Kati ogenda kutumbiira, ogenda genda waggulu. Katonda waffe agenda kunyweza amagenda go mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ye Katonda ataasa abaana b'abantu, ye Katonda ayamba abaana b'abantu. Amazima gennyini Katonda nga bwe yataasa omusajja eyali mu Lesitula, bwe yataasa omusajja eyali ku lujja olulungi n'amwambaza amaanyi mu bigere, bw'atyo Mukama bw'abambaza mwe mwenna ebitonde ebisajja, mwe mwenna ebitonde ebikazi, mwe mwenna abaana ab'obuwala, mwe mwenna abaana ab'obulenzi, mwenna mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ezzadde lyaffe lyonna Mukama omukisa amaze ogusumulula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda waffe amaze okukikola, amaze okukibakolera in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Munene Mukama, mutukuvu Mukama.
mukama w'amaanyi mukubire mu ngalo weebaze mukwano gwange mukama amaze okikola weebaze naye jjukira ti mu byonna katonda waffe yaweebwa ekitiibwa ate gwe tutunuulira era gwe tukkiriza era gwe tusuubira essuubi lyaffe liri mukama essuubi lyo linywezebwe mukama amaze okikolera mukwano gwange ate nkubuulire katonda omunene ono ogenda mulabiramu ebyo byakoze amazima gennyini ogenda kuweera mukama obujulizi amazima gennyini ogenda kuweera mukama obujulizi katonda waffe amaze okikola kimaze okunywezebwa gy'oli in the mighty name of Jesus the son of the living God kubira mukama mu ngalo twala akaseera nga weebaze nga bw'okuba akalulu weebaze nga bw'ozina weebaze nga bw'otendereza mukama abange weebaze munene mulungi mutukuvu w'amaanyi tukwebaza weebale mukama weebale okusumulula amagenda gaffe osumuludde amagenda g'abaana baffe osumuludde amagenda g'abaami baffe osumuludde amagenda ga buli kitonde ekisajja weebale taata osumuludde abasajja era bagenda kuweera obujulizi weebale mukama osumuludde abakyali era bagenda kuweera obujulizi weebale nnyo mukama weebale katonda wange omwagalwa weebale gwe katonda wange ow'ekisa weebale gwe amanyi amangi weebale gwe omuyinza w'ebintu byonna weebale katonda wange ekitiibwa kikuddire amatendo gakuddire teri akwenkana teri akusinga teri alinga ggwe amatendo gonna gago era ganaabanga gag'ennaku zonna era ganaabanga gago mukama era ganaabanga gago taata ekitiibwa kyonna kikyo gwe tuvunnamidde okusinza n'okwebaza mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu haleluya ati mukwano gwange tandika okulowooza ng'omukazi era omusajja gwe basumuludde kubanga ekyo kyo bwe kiri tandika okulaba kubanga ekyo mukama amaze okukikola amagenda go gamaze okugasumulula tandika okulaba okusumululwa kwera okutambulire mu linnya lya Yesu toddamu kulowooza biri iyo twavuddeyo dda kubanga ne mukama yatuseetudde dda n'amafuta agagudde ku bulamu bwo kati ganjawulo hello welcome to the land of winners of victors in the mighty name of Jesus nkwaniriza mu nsi y'abawanguzi era abawangula haleluya liweebwe ekitiibwa erinnya lya mukama era ligulumizibwe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kakati nno mukwano gwange omulungi omwagalwa mu kaseera kano era mu ddakiika zino zennyini mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu bw'obanga oli ku mukutu guno bw'obanga oli ku Impact FM bw'obanga oli ku Dream TV wuliriza mukwano gwange ng'obadde tolokokanga kano akaseera teseka mulala yenna nga ngenda okusaba essaala esembayo okulangira omukisa ogusembayo njagala kusooka kwatuza abaana b'abantu basajja mwena mmwe bakazi mmwe ababeera batuwuliriza ababeera basaba naffe bannange n'oyagala enjiri omutume wa Kristo bw'aba abulira n'ogamba omusajja wa Katonda oyo ayogera ebigambo bw'owulira ababulizi abalala bw'owulira nno bana aba Passover n'ogamba oh my God n'obyagala ate bikoledde nno mwattu era obirabyemu obulungi naye Katonda ffe nga bwali omulamu munnange ogenda kutwala eddaala togenda kukoma kulaba bulabi oba okuwulira obuwulizi ogenda kutwala eddaala naffe twalitwala ne tulokoka ne tuwaayo obulamu bwaffe eri Yesu kubanga Bayibuli egamba nti omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula na mumwa gwe okulokoka akamwa ke kaatula omutima ne gukkiriza kati awo wennyini wooli tugenda kuddamu ebigambo bino tuweeyo obulamu bwaffe eri Yesu omwana Katonda omulamu kati mukwano ddamu ebigambo bino gamba nti ayi mukama olunaku lwaleero nsazeewo n'omutima gwange gwonna okulokoka era neenenya obutali butuukirivu bwange bwonna mukama nsonyiwa nsaasira naaza n'omusaayi gwa Yesu ogwayika era Yesu nkuyita ojje mutima gwange ondokolere ddala gwe shetaani nkwegaana na buli ndagaano yonna gye nakola naawe gye bankolera nzisazaamu era nzifuluma mu linnya lya Yesu
omwana wa Katonda omulamu. Mukama nkwebaza Katonda ngo omulungi, nkwebaza gwe Katonda omulungi kubanga omaze okundokola era amanya gange ogawandiise mu kitabo ky'obulamu. Kankusabire ogwako kati amafuta ogwako amaanyi, ndagira buli ekibadde kyakwata obulamu bwo kite era kizikirire mu linnya lya Yesu. Agalwadde nga gobye, ebibamba mbigoba mu linnya lya Yesu, buli ekyakusiranya nkigoba mu linnya lya Yesu. Ogwako kati amafuta g'okuwonyezebwa kubanga Katonda affe muwonya, Katonda affe asumula amagenda g'abaana b'abantu. Omwana Katonda Yesu yalabisibwa kuzikiriza emirimu gyonna egy'omulabe Setaani, emirimu gy'omulabe gimaze okuzikirizibwa ku bulamu obwo era mu linnya lya Yesu jjula amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu awo wennyini w'oli. Ekisa kya Katonda kikusinkane, amaanyi ga Mukama gakwetooloole, onywezebwe mu kanisa ya Kristo era mu bulokozi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era nkusabidde omukisa gwa Katonda Mukama asisinkane ebyetaago byo, akusangula amaziga, akukolera eddala bulungi, ate akukyuse, akufuula ekitiibwa, akufuula ettendo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abaagalwa, njagala ate okubategeezaako mwe mwenna abalokose nti kati mumaze okulokoka, muli baddembe, naffe bwetyo bwe twalokoka. Naye bw'oba obadde n'ebyawongo obanga obadde neyirizi, ebyawongo byonna munnange tobisuula, munnange ate tobyeyekeza. Genda ku kanisa ey'abalokole, ekkanisa y'abalokole gy'oba ogendako ku ddakiika zino munnange, makanisa gaggulwawo wonna. Genda ku kanisa y'abalokole obawe ebintu ebyo, obagambe nalokokedde ku Impact FM, ku Dream TV, ku mukutu ogwo gwa intaneti. Owulira mukwano gwange, owulira omulungi omwagalwa. Oba bw'oba obitidde bayite bajje babikole ki, babikutaase era babyokye ng'olabira ddala n'amaaso go, babyokye ng'olaba era na bino byotwala ku kanisa kabyokebwe ng'olaba awo wennyini mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tebiina kye bigenda kukola, naffe tebiina kye byatukola era tuli balamu, tuli baddembe, tugenda bugenzi mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kakati nno genda mu kanisa etakuwa mazzi mu kifo kya Yesu, etakuwa misalaba mu kifo kya Yesu, etakusaba nsimbi mbwekusabire ng'eteekawo n'egereka essaala nga zibazigereka migoleko nti kakati leeta emitwalo 5 n'essaala ya mitwalo 5 ezo tozigendamu. Oyinza okutomera essabo nga golowooza nti ogenze mu kanisa ya Katonda omulamu. Okiwulidde ekyo, okitegedde. Genda mu kanisa gy'owulira ng'ejogera nga bw'owulira njogera, ng'eyogera nga bw'owulira omutume wa Kristo ng'abuulira, nga bw'owulira lankyawa, nga bw'owulira Passover. Owulidde mukwano gwange, genda mu kanisa bwetyo. Ate nnyina essanyu lingi nnyo bategeeza mwenna nti abalungi abaagalwa, olunaku lwa Mande ye Maachi 1, ku lunaku lwa Mande wiiki eno yennyini omulimu gwa Mukama gwaggulwawo entebe mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Victory Altar yaggulwawo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu era omuliro gutokota ku kyoto kiri mukwano gwange, omuliro gutokotera in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Era tugenda kulaba kye bayita obulungi bwa Mukama. Abasajja n'abakazi basumulwa ku kyoto kuli mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tutandika essaawa 6 gwennyini kubanga munnange ekyoto kya Mukama kiba kikoledde okutandika n'essaawa 6. Abantu bafundukula omutima gwabwe gwonna, obulamu bwabwe bwonna ne babuyiwa mu maaso ga Mukama. Ate ku ssaawa 8 tuba tumaze ne lunch hours buli lunaku mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Ne leero yabaddeyo era n'enkya ejja kubaayo, zibaayo okuva ku Mande mpaka ku Friday buli lunaku mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ate ku Sunday kigenda kuba kiyitirivu, kigenda kuba kyamaanyi. Service zigenda kutandika ssaawa 10 mpaka ssaawa 12. Weewa tujja kutandika 9:30 mpaka ssaawa 12 mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tujja kutandika 9:30 kuba twagala okuwaata abantu obudde at least obusaba okusooka bafundukulule emitima gyabwe mu maaso ga Katonda. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abuuza nti Mami Hannah byoyogera biri ludda wa Victory Altar? Eri wa Victory Altar eri Ntebe.
airport road, airport stage, ku flight hotel oba flight motel. Owulidde mukwano gwange toyina na bwobula kubanga bw'oba onootera okutuuka ku kisaawe osooka kweyo wooteri oba otuuse oluva ku Lake Vic weeyongera bweyongezi mu maaso ye airport road eyo. Mukama abampeera ennyo omukisa, mwenna mwaniriziddwa mu mannya ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbadde Mami Hannah Nsumba. Blessings. May the good Lord bless you mightily. Enkya tujja kutandikira awo. Mukama abampeera omukisa.